Amaulide genfu na okupe miti anaku Honorable Zaake Simalungi Banji mwabirabye olunakule gulo Butuwa ingide ekelezia Eyachi inda miti ana diocese Honorable Zaake Emisa mweyata andise Elane muna bebyate vigenda maso Natuke chisera nale merelwa Elanga mwabirabye edachike zaiseo nesawa Ngo mkole alimumbela mbi. Njomba tekeza elano kukaba tema. Honorable Zaake omkole mwekwawe de. Sawa zaba de. Muli nisemulu unji kuwaga kabi ya mikwano jange. Echilo kumbaka mwe. Echilo komishona wa fe. Honorable Zaake Francis Simutebi. Simalungi. Honorable Zaake onakule kulo mbwe ya malilise mbaga. Ilanga amazoku zina. Banji temwebu usisa era temwate gede echaba deo. Zaake Francis Butebi. Ngawe mamulide kumisa mweyabade gena maso. Yafunye obusibu. Elanga chino chate gere kese duwa akonti wa mkole. Mweyabade ayingira ekeresia eyachi na mtiana daosis. Aba nyampi abayewe ni mseveni abadiplo ingidua. Aba jide mumotoka eya drone. Ne parking awo mulujja olwachi na mtiana dawsis nga basindikiddwa omukyala Anita Mongi Madam Sadolin okulaba nga Zaake bamutuusaako obulabe Honorable Zaake ntegeseddwako abakulu bano kye bakoze bamuteze bayite nga ziringa zikamera nga atuuka waliwo akantu ke bakozesezza akamukubye nebera nga spray okulaba nga emutuusaako obulabe era nga mu kino kitebeerezebwa nti spray yabaddemu obutwa mikwano gyange ababadde mu ekkereziya ekiina mityana mwakyerabiddeko Zaake Francis Butebi bwe yafunye embeera ng'awulira obulamu bwe buggwaawo ng'olubuto lumuluma nga feesi yonna efunye obuzibu era nga bano abanyampi abayoweri Museveni ne Anita Mongi alias Mama Sadolin kino bakikoze nga bakigenderedde Katonda n'ataasa oluvannyuma lw'essaawa emu n'ekitundu ng'emikolo gigenda maaso Honorable Zaake n'addako engulu mukwano gwange ne beeyongerayo ku mikolo we gyabadde ekyawunyisa era amawulire gembawa muwulirize abaagala Zaake si mawulire malungi munnange embeera omubaka gy'alimu embaga olwawedde embaga olugwe kawungeezi ombaka awulira embeera sinungi olubuto nga lulinga olubuto ekifuba nga kyako omuliro nongaona lebugendako mu ddwaliro embeera n'etabukira ddala ombaka abayingira atuke we awasuze yagudde ekigosibwa okwaya muganda wange embeera ombaka Zaake jali mwe kabi amaziga eramba saba mwina banna Uganda jemuli olukwe runo lulimu abantu bangi bengendo okwokera erabadde mu lukwe oluta Zaake nga bade bagamba bamutte bagamba omukolo gwe gwa musse era njagala okulabula abantu wano wammanga Muhammad Nsereko nono omusajja asima Winifred Nwagaba ono yalese sente ombaka Zaake se yasudde wulirize olukwe lwabadde mu sente togenda kutyensi banne mugenda kwewuunya abantu nsaba leader of opposition Honorable Mathias Mpuuga Nsamba otuule ku video mukwano gwange ng'emikolo gitandika okumanya Museveni alina babuloka be Museveni alina babuloka omusajja ono ebbaluwa gye yasomye tewali yali awandikidde Anita Mongi n'amugamba ajja ku mukolo ogwo tekiriyo bana abanyampi abanyamulenge ba era nuwagaba bamwadde akafaa onge wonale bompu gawo natulawo
omanyi Anita Among akolagana nnyo ne basini yabano abaliyo mu parliament edda era diru basikola ono musajja nuwaga banajja uliriza Zaake kye yakoza Anita Among n'obweru bwagenzi okwe Yerusa Anita Among gwe saako omumanyi Anita Among saako omumanyi kino kisajja ne kijja ne kiyimirira awo bwe kirese miliyoni 10 kisomye ebbaluwa enfu uliranga kisoma nkubulye Zaake kye yakoze omwana Zaake bananga bannupu abali mukusanyira mu Zaake temanyi golodi gwe muyina era ntunuli ansaasira nkugambye bojjako kyagulanye Robert Seeta muno mwagala oba temwagala Zaake namba b be basajja badde omusitwako nga balamuli eri mujjabiwo jjolo abasajja ne basigala baalukwago beewuunya omwana alina omutima asigaanye ababaka ne badda omusajja alikoze ekyo mwe mumanyi babantu mwe Zaake Museveni bwambonyabonyesa oyo mukazi Anita Among gwe muli mukwasiruwasa naye yakwata najja ku Zaake ekifo lwa bigenderwa bye era Zaake ne bamukola buli kya busiru ekisembayo oyo Anita Among era kino ekibaluwa ene baluwa eno oyo gwe batumye nuwagaba bonna babuloka ba Museveni Zaake kye yakoze kya buzira nnyo era gwe mbaka parliament ng'olya ssente za kibi atakini twakagabo namwe abalala bali mukwebusabusa omanyi obulumi Zaake bwayiseemu nga gavumenti ya Museveni yemumuyitisaamu miliyoni 10 mwe mwawulidde mufiiriddwa nnyo mute lwaki azikanyuze mwe tetukyagala wa diplomasi bwammwe twakwa waffe kyokola bwase mu miraasala kufuna ddengenda kwa kasajja n'akaleese nnaddengenda kusukwa olupapula naye bangamba kakkana miraasala fe ojja kuswala naye ngambo banswala nswale fe tetukyayagala sakasona lebo mpuuga mwe Anita Among ona lebo mpuuga nakwewuunyisa era nzijawo maaso kubuusa Anita Among yagenze n'agamba bambu bamutiisatiisa bagala kumutta bwe yabuulirako leader of opposition yekka omukazi wakudiza mukyama omukazi wakudiza mukyama nakugamba koti muganda wange mfuna obusibu omanya there is something smiling a lot around there I've been telling you ebintu bino bigenda fayo mpuga mpuga oli musakas zakulya chali wange ati fere tugenda kusirika byogera kubanga fe twatalafia twako waba banyamulenge Anita Among bamusinika nabo ne mudderi ne mweyagala ne bawe abana bombo kulat abana tunulira ono tresse abasajja ne balepinga abana abana abantu bali mu mbeera mbi bali makomera mpuga mbugwe babulira ebyama mwogenda kaba playing nga Anita Among agamba parliament bamutisa tiso muta nga agamba gwe yabulirako ye leader mu opposition.